Koti eyongeddeyo enaku ezokuddamu okuwulira ku musango gwa Pastor Bugingo ne Suzan Makula. Omusango gwabwe gukyagenda mu maaso tebinaggwa. The buzz yuji kan kusaba subscribing onyigene ku kadeka notification osobole kubanga ofuna updates zona mu entertainment, current events ne sports. Ekiryo kati omusango gwa Pastor Bugingo ne Suzan Makula gukyagenda mu maaso. Abamu mwali mulowooza nti byaggwa naye tebinaggwa. Ebya Pastor Bugingo ne Suzan Makula tebinaggwa. Esawa zino ekiryo koti omusango egongeddeyo enaku ezokuddamu okuwulira ku musango gwa Pastor Bugingo ne Suzan Makula bazongezaayo era Pastor Bugingo ne Suzan Makula bagenda kuddamu okulabikako mu kooti enaku z'omwezi abiri mu lumu omwezi gwa March. Omusango guno gwatwalibwayo mu kooti lawyer Malema Birizi yatwalayo omusango ku kooti ya Waliri Entebbe era esonga lwaki yatwalayo omusango agamanti Suzan Makula ne Pastor Bugingo bakola esobi okola traditional marriage ngoredde Pastor Bugingo ali mu bufumbo ali married mu bufumbo buli official ne Ted Naluswa era esonga lwaki yatwalayo omusango Waliri mu kooti. Omusango gukyagenda maso omusango guno gukyagenda maso Pastor Bugingo ne Suzan Makula bakyagenda maso n'okulaba nti beewozaako. Wabula ekiryo lawyer Malema Birizi omusango bagumujjako nga bagamba nti obujulizi bwamulema okukunganya ku musango gwa Pastor Bugingo ne Suzan Makula era esawa zino ekiryo Director of Public Prosecutions omusango yagutekinga over na gujja ku lawyer Malema Birizi era mujukira bulunje mabega kwao lawyer Malema Birizi bamugamba atwaleyo obujulizi mu office ya DPP na yelo ya Malema Birizi ya Ghana era ti ali musanyufu kulaba nti omusango gwe yatandika gwe yatwalayo bagumujeko oye lawyer Malema Birizi. Wabula esawa zino ekiriwo lawyer Malema Birizi bamu sentensinze emyezi 18 ngali mu komera. Justice Musa Sekana yagamba nti omusajja ono aina okusibibwa emyezi 18 ng'ali mu komera oye lawyer Malema Birizi. Wabula lawyer Malema Birizi oluvannyuma lwa justice Musa Sekana okuvaina gamba nti asibibwe emyezi 18 lawyer Malema Birizi yagamba nti ekyo si kipya agamba nti okusokera ddala ba judges bava kumulamwa bo balya buli sente balinda bulinzi misala jabwe naye bava kumulamwa ne constitution bajiva koda just bo bakola byabwe bibabalagira okola ngabo kimayiti bantu banji abavaine be mulugunya ku ngeri koti jeze handlingamu emisango wano mugwanga eliya Uganda bantu banji abagamba nti koti bahandolinga bubi emisango ngabo kimayiti incident nyinje zize ziberawo nga bantu bewunya koti evaine eragira negama nchino chikolebwe ati ne kitakolebwa sama ati nebebuza koti etegeza ki mugwanga eliya Uganda. Wabula lawyer Malema Birizi na yaga manti si kipya iraga manti ono justice okuvayo na ayogera nti asibiwe emyezi 18 kiraga nti bano bava kumulamwa ne constitution cheyogera bakivaako dda. The buzz yuji kwa tuchali wabula tugamba nti subscribinga onyigene kadeka notification osobola kubanga ofuna updates zona mu entertainment, current events ne sports.